Good morning, John. Good morning. If you can see, it is the time I've sent this message. It is exactly 6:02. Malaika is very, very sick. And I don't have money. If I had money, I would not be bugging you people. I have looked for money centers in Zigwedeko. Nange nina abakongo baze. I spoke to Bout yesterday. And all he mentioned was that tukusaba sente zizo. John, sisoba ya kusaba sente zizo. Sisoba ya kuchikola. I thought you promised. You told me to trust you. For years, you know, I've not been getting money from you, your father. And I did not call to bug you. The person I used to call died. I had stopped calling him for so many years. Please, this girl is very sick. And so many people have been telling me, chitufu nafe tuamulengirako mugalubindi. And you definitely know, by the time a service where you were buried, mwali temunda bako na ina jentude wala. Abantu bali banji nyo salengira. I wouldn't have permitted Malaika kwambala galubindi. Malaika ino muliro mu face. Malaika yaziba amaso. Malaika tabikula maso. Malaika wabikula maso muliro. Muliro. Andi agenda okujanjaba Malaika. Nchimanya definitely Mengo Hospital. Kati omuliro gwe guba maso ne gubuna omubiri gonna. Nze kye nasobola nga nzokola. Kumujanjabisa kye nsobola nti bamukebedde omubiri gonna. Era ne bangamba bulungi nnyo nti ono omwana omubiri gumuluma. Buli wamu wamuluma omugongo ogumuluma biki. Ne bampa paracetamol. Ez'amaanyi different bika. Ne bangambagana amaaso galimu akawuka. Kateeka okubanga kavudde mu galubindi. Ogalaba tegayiika, tegakola ki, but gamuluma. Of course, gali tumaze okugajjanjaba. By the time we went to Mengo, we had tried out so many things. But this infection in our eyes needs treatment, which treatment is very expensive. Mwambuke kumaso. Okulaba obulabi, doctor, you're going to use 60. Okumulaba obulabi. Then the checkup will be more. Then the glasses will be from 4 to 6 million. Na madam, umwana ono muyambe nga buchali. Ebyo babyogera mu bantu abamanyi. John, I'm not going to keep bugging you. That's why you don't see my phone calls. Everyone knows kasuko yagambye ku YouTube nti sente ziri mu kika kya mirundi zitayaya. John munyimye sente zijanjaba omwana. Munyimye sente zijanjaba omwana ngombiri gwa kitawe teguna mala nnaku 10 ku nsi. Really, does my family need to go through this? Teni muntu mu family yange gonjagala kujja kwa day 10. People are crying. Femunange tuli bavu. Tetusoka ku affording a treatment. Nsende bamutampa chintu chonna. John, you know my heart. Njogera naye because you know my heart. Nze John siri muntu mubi. Siri muntu mubi. Don't turn me into a bad woman. Mche mugamba John, muma mugogo na sina kufunako. Kubanga chitamu yali teya mpasa. Chukate sifunye kuku mabugo gamwe. And I trusted you. Namba ya naka anja kuje muande kera ya kuata. Bau tujue ya bademo kambwe nyo. Mbufe. John aina familia ye. Tukwesibako oina familia yo. Tukwesibako John emirundi emeka jenaka kwesibako. John we mutibwe munsa sudemu. Mubutufu John nsabye kinene nnyo. Nali nkutemeddeko ne nkugamba munnange mpe ogutundutundu gwa sente we guti. Tubimanyi abafunye sente tubamanyi. Tuzimanyi nti zaafunise we ziri. Zigabiddwa abantu obedde abatukubira nze bampadde bwe ziti. John in the city mauli the sigabanga mu sigagalanga na kosedwe linya byang John munyimye sente nsulantu de ku mwana yako omuliro wetuleta kino wetuleta kiri bwa sesem masoga muluma that are getting agitated mami omuliro tasobola kulaba light emisana mu bika blanket maso obe chigoye mu maso ne mumusiba nyonyo munyweza maso goge nyini gamocha. That is what you decided to do. Natuke mudwali wagano kwate simu zange. From the past, nze burengezeza kokolagana naawe. Oba dengo nimba, chonsubiza to chitukiriza. Choka nga nedadiwo, nga chakola. Nemanya, my daughter is rejected, temumwetaga. Joni, choyagala basondele Malaika.
dala bobango ndaba boti olabira dandi muyaye bwe mutuna tuna mulaba ndi muyaye joni mulaba ndi muyaye mbasaba sente za bwerere byo wansubiziza byebyo joni joni webale nnyo mwebale nnyo mubere ne sente zammwe musigaze sente zammwe muli amabugo gammwe musigaze sente zammwe temugenda kuddamu kutulabanga tubanoonya temugenda kuddamu kundaba wa mwami sali temuliddamu kuwulira kanyego kange naye kinaava mu kusirika muno joni katonda agenda basasula okuva lwe twavaayo ssebo tolina maanyi gakuba ssimu zange oyina eno oyina MTN naye zonna oli bize mukwano bawe tuyagambye oyina famire yo tukusabiriza ne muga bulijjo tumusabiriza kivudde ku kifo okumusabiriza oba tuli bangi bakya bamusabiriza bagenda omulonda nga balaba muntu ali by the way right now like tuli mu position eno nga we are oppressed bangi nnyo abali mu kukaaba naye tuli mu position eno kubanga tewakyali kyakkola era yangambye state house yo terina buvunaanyizibwa kwebyo okay Mukama Katonda abawo omukisa. John Kambo nebone ntunde buli kye nnina, ntunde TV, ntunde emifaliso, ntunde obutanda anti byebyo bye nnina. Nkuŋŋaanye ssente omwana wange bamuwe galubindi. Kubanga nze ndi munnaku malayika abadde nga tasoma. You can see omwana we ali mu P6 ate nga definitely yenkana n'owange owange ali mu P4 mbonabona n'omwana ono taata we afudde nsi emukuŋŋaaniddeko bannamawulire bali kunze bankubira bativa n'obuntu bulamu bubabuze okubeera nga tukwatagana ne mbagamba mumpe optician owammwe atleast mumpe omuntu yenna nze kyenjagala treatment oba mutumye amabugo it's okay this is the care you promised eh? Thank you.